Ah, Joram gwe bakwatidde mu bwenzi, omwami gwe bakwatidde katambi, omwami gwe bakutte ng'ali mu nnyumba ya Semaka, Semaka n'amugirayo effumu ali muyiseemu buyisa. Omwami ono ebipya ku bulamu bwe bizuuse, gwe obadde tomanyi Joram ono omusajja omwaka oguwedde. Omwaka oguwedde yavaayo n'ayanjula omukyala omubalagavu, omukyala ono ng'ekifaananyi w'okiraba. Era Joram ono n'abeerako n'ono omukyala katono, mubeera naye akabanga akatono. Joram ono n'asalawo akoleki, adduke ew'ono omukyala. Ono omwami waliwo ekyali kimusumbuwa, n'adduka ew'ono omukyala, era n'adduka n'agenda ew'omukyala amanyiddwa nga Maama Bera. Maama Bera, oba muyite Shuga Mami, omukyala ono eyali afumbiddwa n'asalawo agende mu maka ge. Osegeera Maama Bera oba muyite Irene Musimenta, era nga bano bakwatiddwa live, omusajja n'abakwata mu nju. Osegeera naye ebintu ebimu Joram byayogedde ebyasinze okusesa bannayuganda. Joram yavuddeyo n'agamba, nukamange tonzita, nze mwana mulenzi yekka ali ewa maama wange, nsaba busabi tompisaamu fumu eryo. Ninga omusajja agaludde fumu, ayagala aliyise mu lubuto lwa Joram lwa kumusangana mukazi we. Ebyembi bisekerwa, erinnya nno Joram lyakoze mu bintu bino ebyokusaaga, linnya lyamaanyi kubanga atrendinga ku Facebook ne ku Twitter. Naye ng'ate ekikolwa kyabadde akola omwami ono tekyabadde kirungi, lwakuba ate n'omwami eyamukutteka vidiyo naye tumusalira omusango olw'ensonga nti ate yayisenga ate muwala we, nti Bera jangu olabe maama wo by'akola. Ebintu bino tebiba birungi, ensonga zino tuzijjengamu abaana. Oluusi bw'oba okutta omuntu wo, mwesootinge nga mmwe. Omwana talina tegeera bintu ng'ebyo, kuba naye biba bimumalamu amaanyi. So omukulu Joram akyeyongera trendinga wano, era nga buli wabalaba omusajja yenna akutte effumu balabira ddala Joram gwe bagenda oddiyisaamu, naye tebasobodde ddimuyisaamu, naye yatrendinze oba buli wamu Joram kati waali. Era omuntu yenna asigula bakabandi erinnya lye bagenda omutuuma ye Joram. Naye nga obwenzi bwaki? Joram ono yayanjula omwaka oguwedde, naye ate yasazeewo n'agenda ewa Shuga Mami mu maka ge, omukyala ono gwe yagenzeeko amanyiddwa nga Musimenta Irene, era ng'asomesa wali ku ntale, essomero wali Embarara Ntale School. Naye gwe n'ogenda mu maka ga munno n'omusigula modula eyo, yadde abakyala abamu oluusi basikiriza ne bakuleeta. Naye nga tubeeremu amagezi, n'omusajja yadde akwata vidiyo eno, beeramu amagezi, tomala gayita ate muwalawo, tijangolaye maama wo by'akola, biba biswaza. Ku Prejean Media TV, likinga, commentinga, subscribinga. Leave the